mu bantu abasinga okulamagenda mugongo buli mwaka babeera bakyala oluusi abajja n'abaana baabwe. Buli omu agenda mugongo abeera n'ensonga ze ez'enjawulo. Abakyala abamu betwogeddeko n'abatubuulidde ebizibu bye balese okusaba ennamugongo abatambuza ebigere. Batugobaganya ku ttaka kye kyantambuza na kye kigendererwa kyange. Abasinga bagamba nti basabira amaka gaabwe basobole okutebenkera ng'abaanyi ku bo baze kusabira abaana baabwe bafune obufumbo obutukuvu. Najja okusaba kusabira abaana bange bafune emirembe bafune obufumbo obutuufu. Abalabazi okusaba bafuna amagezi n'okufuna school fees ez'okubawerera. N'abakozi Apolline azina wale babiri amaze ettaamu bbiri nga tebasoma ono agamba nti yabatambuzizza ebigere okuva e Masaka beeweeyo mu maaso g'abajulizi bafune fees. Nga naviiridde kyanukoze Paris mu Masaka Dayosisi nga ntambuza ebigere era ng'asaba Katonda omulungi oyo w'ekisa anyambi era nyambira abaana nsobole okufuna obuyambi kuba bamaze ettaamu bbiri nga tebasoma naye nga nsonga yakukuwa ssente kati abaana ne bagamba katutambuze ebigere tusabe Kizito omuto atukwatireko tufune obuyambi naffe tusobole okusoma kubeera nkimanyi nti abajulizi tebasobola kulemererwa nange nga nneekwasa Noah Mawaggali. Waliwo omukyala omulala avudde Busoga nga ye alina omwana atakotaka n'ekitaawe nga asaba Katonda amutereze amaka. Omulala yaze kusabira ekyalo kyabwe kwe bagoba abantu ku ttaka. Nsaba Mukama atutaase ku musajja oyo tusobole okubeera ku mutalo ogukijumbya abantu ffenna so siga nti nze nzekka ng'omu. Omukyala omulala yaze kusabira abakadde be bafune awaka w'enkalakalira kuba bayitiriza okusengukasenguka. Njagala okubeerako obulungi nsabira abazadde bange. Bazadde bange basenguka nnyo buli kaseera nga njagala okubasabira era kye kyantambuzizza ebigere okuva ebyerima okutuuka wano. Ate abaana boogedde ku Bekedde TV nga bayita Mujulizi Kizito Omuto okuli Namakulu Ruth Nakitini Daphine basibye ebisale by'essomero. Olumu lalabuli de Bukedde TV nti yayagala kufuuka mufaza. Kizito Omuto njagala ansabire nfuuke faza. Iyo mwana omulala agambye nti agenze kulambula olyo byabadde awulirira mugongo nditabirabangako. Mugongo kuwulambula kubanga mbadde simanyiyo nga mpulirayo buwulizi. Nze ntambuza na bigere. Nyombi Kenneth yakusakidde Gulen ku Bukedde TV.